Omusumba Bugingo atabuseta lo ssentebe w'abalema afiiriddewo mu maziga amerere ate nga dwa lutalo wakati w'abamama ne bakadama lulanze ensonga z'amasimu nkuleetedde bu vidiyo mu masawo asibiddwa mu kkomera emyaka ebiri ensonga za kwambala nkunamyo Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga naye mukuleetedde ebya CEO wa Uganda Airlines nabyo biranze munnange bamukwasizza poliisi emukunye ago nagasinga awo gwoba olindirira kuwasha media yugi kwolito setuka mujje baleko gye mwakeddewo okukola ko nno ku lwaleka nsuubire nti byatambudde malidaali sana gwe ne subscribinga tweyanziza nnyo tweyanzege gwe natanabagena maso obeerenga subscribinga ekigambo ekyo kyolengera mu kala eya redi wansawo kyokonako butereevu ogenda kuba ngaotwegasseko ne oba olina komenti osobola okugirulekeraawo mu komenti section mini eno gimpereka like tweyongereyo mu maaso. A'udhu billahi minashaitaani rajim, bismillahi rrahmaani rrahim, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku siteegi osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'onkubira ku nnamba z'essimu ezo. Weziweredde ssaawa 12 nga munnange ekiri ku Freedom City kitokota sikisaanikire munnange ekivvulu kyabadde kyajjudde dda era ng'abali ebweru babategeeza ebifo munda biweddeyo munnange nga bw'olengera mu kavidiyo ako kiriso massive ate ng'abatuwaddeko ne ka footage okuva wali ku Serena Hotel ku kivvulu kya mwana muwala Princess of Tolo ngebiri yeyo ekivvulu kyandiba nga kizeemu engerigeri naye abamu bagamba bagagga tebakera anytime ekijja kubanga nakyo kyejjula. Omuyimbi Kaapa Kat avuddeyo n'atutegeeza olunaku olwaleero nti ye tasobola kubeera mu relationship ng'akubwa munnange agambye nti baba bagenda kumusiba kubanga bajja zuukuka ekira kulabe alabe ekisajja ekyamukubye munnange gye yakamba akifumite n'olwekyo bamutwale mu kkomera nti yakoze ki yasse omuntu so okwewala ebyo munnange etali mu relationship era gwe wenna ayagala okumudetinga manya nti okukuba abakazi tekiri mu mikono gyo oba tekiri na mundo gwozi. Ono ye munnange avuddeyo naye n'atutegeeza nti yejjusa olunaku lwe yagwa mu laavu ne Prima era yejjusa ebbanga lyonna lye yamala ng'agezaako okupriizinga omukyalo ono nga tamanyi nti bino byonna bye binaavaako. Avuddeyo n'atutegeeza nti singa asobola okunza olwo olunaku emabega ne lutaddamu kubeerako naye ekyono kyekiri etya omuhabati. Omwami Honorable Luta Maguzi Ssemakula munnange ono adduukiridde eddwaliro lya Nakaseke Main Hospital n'ebitanda ebijjanjabirwako abalwadde. Omwami ono ategeezezza nti abantu munnange babadde bakaba nti abalwadde basula ku seminti tebalina bitanda we basula bwatyo n'asalawo yeekolemu omulimu abalwadde bafune ew'okusula era nga byebitanda ebyo byolengera mu kavidiyo naye nga biwerera ddala 50 mu bitano. Ate nga bo abaami be nabalagako emabegawo ku nsonga z'okuferawo mu kalamojja ku ssimu olunaku olwaleero baleeteddwa mu kkooti era ne basalibwa emisango okuli okweyita kye batali okwekobaana n'abafere wamu n'okufera abantu okufuna ssente mu bukujjukujju kwekuli n'okutta erinnya lya MTN wamu ne Airtel. Bano olusomeddwa emisango ne baddizibwayo munnange mu kkomera era ne babawawo olunaku olw'okomawo okuddamu okuwuliriza emisango gyabwe. Mu ngeri emu eyo nga tuzzeeko wano mu ggwanga erya Rwanda munnange mwana muwala oyo gw'olengera ku sikirini yo kigambibwa okuba nti ono asibiddwa emyaka ebiri agimale mu kkomera nsonga ya kwambala nkunamyo. Eggwanga lino erya Rwanda ddyo munnange terisaagirako ddala. Omwana oyo ebifaananyi bye ebyayitinganye ku mitimbagano ng'ayambadde akagoye kali layiti nga kalaga buli kimu ekiri munda munnange ko ebifaananyi olwasaasaanya eyo poliisi n'essalawo okubeera ng'emunoonya bwetyo n'asimbibwa mu mbuga z'amateeka era ng'asaliddwa ekibonerezo kya kumala emyaka ebiri bweddu mu kkomera. Haha katulinde wano ewaffe Uganda Doreen Kabaleba byonna katulinde etteeka eryo we lijja
banji abatagenda kubanga ateba wona muka wefube wo kulongosa ekibuga Kampala huwamu no kufuba okulaba nti kasasiro munnange agwamu okulaba nga ekibuga Kampala ekiyonjo government ya Korea hese omukago ne government ya Uganda okubeera nga bakunganya kasasiro oyo yenna yenna mu kibuga Kampala uwamu n'ebitundu ebiriranyewo okubeera nga bamukolamu ebintu eby'omugaso bingi munnange abakoreya bano kasasiro bamujjamu ebintu by'omugaso bingi ate oluvannyuma ne babiguza abantu mugenda kuga tuina wolo na kuolwa lero kitalo abadde ssentebe mu katale k'abalema Ssemakula Moses afudde munnange kigambibwa kuba nti omwami ono yalwadde mu katono nnyo era ddala nga n'ekyamuse tekinaba kutegeerekeka bulungi bambi kitalo nnyo kitalo nnyo onyini ddala omwoyo gwa mugenzi agulamuze kisa agumye ab'enganda abako n'ab'emikwano bambi wabalusewo olutalo wakati waba mama ne bakadama oba tubayitise abaana bano abakola mu biyumba by'abawalabu munnange abakyala ababiri abawalabu boolengera ku screen yo bagenze ne babuuzibwa ebibuuzo ebikwatagana ne ku bakadama era bonna bazzeemu nga balaga nti tebeetaaga bakadama omu yagenze n'agamba nti munnange ye tasobola kukozesa kadama era gwe yali akozesa yamugoba imbu kubanga bambala engoye zaabwe ne bakola TikTok imbu tebakola babeera bubeezi ku ssimu ate gwanga erya Saudi Arabia mbu lyagana bakadama okubeera nga tebabajjako masimu bo bagamba era basaba government ya Saudi Arabia eragire bakadama bonna bonna bajjibweko amasimu babeere munnange nga tebalina masimu olwo imbu yasobola okukozesa kadama omu n'agamba tayagalira ddala kitonde kiyitibwa kadama mu nnyumba ye bakadama olwawulidde bino olutalo lwatandise dda okukolera lakidha lakidha ya madamu mimi nishagala elbis malab za ginti ya ummala nti kedhaba mungkin nti dubba shagala na ifahamti shagala lazim nans semsem nans maadi lesh mushkila kullu Saudi Arabia hol mafeki shagala elbis kweis mungkin hubik baba mungkin hubik waled la lesh feki kitha wala shagala semsem nans mafi ganam nti kullu shahar hati ratib lesh mafi online shopping Malum ntishagala lazim maskina mara. Lazim iji hina. Lazim iji hina tibin flus. Tibin flus. Lazim ntihati ratib. Lazim online shopping. Fahamti? Shagala elbis kwezi girigiri. Girigiri kitir. Lesh kida. Nfimu shikila sasa zawaj. Guri shagala girigiri. Fimu shikila sasa wale mungkin benati. Bwebu wabumu ku video huwa nsobode okukufunira kone yenga wabuwe ya galo ulalo so walo genda wali ku TikTok uwamune kwa mkutu ogwa Facebook chua kuteda omulira bakadama wa Rwanda omulira wa Nigeria abana Ghana abana Uganda weba singi dedalo kwenye gira mchintu chino ina yenga teye Pastor Kayanja inesonga zena ye za ya galo kuberanga abategeza ngine kubanga mbatera kwenko mewotu weyongere yo na malala Nzo mwami tuwantwala koku beach. Ontwala koji ku beach. Tegereti you love me. Your grandfather, jajawia mutwala ku beach yawa. You want to tell me, intibali abatasoma, abatama nya love, darling, sweetheart. Abatali na taking you out, dating you. Huh? Abatali na Kentucky Fried Chicken, they didn't have marriage. Atenga ye katikiro Charles Peter Mayiga olunaku olwalero asisinka nyebana Uganda abawangalira mu gwanga lya Norway. Wembajukizamu kwa katono katikiro wa Uganda alikutua okulambula bana Uganda abawangalira mu mawanga ago agebweru munange era ng'olunaku olwalero abadde awamu Norway bonenge era ng'ono jategereza bana Uganda abawangalira mu gwanga eryo tembere ya Ssaabasajja Kabaka teyeeraliikiriza munange Ssaabasajja ali mu mbeera nungi era n'abasaba okukola wamu n'okunyumya nyikiza obuganda munnange n'empisa n'ennono zaffe olwo bakyerupe bano be bakoleramu babeegombe bagamenti ddala munnange bano baana ba Buganda ate ne Uganda ddala ekula alia Africa CEO wa Uganda Airlines omwekyala bamutula kye Jennifer olunako regio yewunyisiza akakiiko bwe yakategeezezza nti paslip ye eya S4 kwotadde n'eya P7 byonna byamubulako era nti mu mwaka gwa 1997 we yatula oba we yatikirwa diguri ye yasokira dala dala era yayongedde kuno n'abategeeza nti ye okufuuka CEO wa Uganda Airlines munnange yali atwala yo okusaba kwe naye munnange yasanga baamulonze dda obanga bamuappointinze ddanga CEO naye nga kakakiiko munnange kino ekintu kyakatabulidde ddala ebaba na Uganda we bawulidde nti omukyalo ono afuna 8,000,000
atenga Uganda Airlines munange teza magoba mbuli muntu yatabuse olwa sente zafuna atenga munange ni kampuni ya Airlines teza magoba na yenga olunako lwalero akwasiddwa polisi ya parliament bamunyige batandike okumuchunya osanga inza nokwogera ebisinga kawo munange atenga zenja kubanga nkomomba tusako bichi ebinaba bivude said ye Bana Uganda banji abawulide nsonge no munange ne batabulira dala dala twalabye ko nokiyala full figure Jennifer naye nga atabuse ku nsonge mweno ya Uganda Airlines munange yagambye enti Museveni gwanga lino wa kavidi yako mwakalabye era nga mongeri ye mweno ngina kubanga mbalekerako omwami oyo jajja Isma Olaix Nchuli naye nga atabuse ku nsonge mweyo ya Uganda Airlines mumasawo ngina kubanga mbaterako Pastor Lozies Bujingo naye ayine nsonga za yagala okubategeza ko alangide abavubuka abamalira obudde bwabwe ku TikTok nga tebyokola biyetirivu mu ggwanga Uganda tusisinkane mu video ejakawo bye bye mwereva Uganda Airlines ne CEO wamwe mutwala olunyonyi lwamwe gasiyani gwe mumanyira omuntu yakola sasanga naye akulembera ennyonyi ye mbwa aludde mu hotelu aludde mu hotelu what is this naye Museveni gwe ne bakkazi nibo simanyi butuluki n'omutunulira omuto gumulinga ogw'enseenene bamubuuza ebibuuzo ebimuleeta okufuna miliyoni 8 gasiya talina qualification yonna bamuwera omulimu muloogi eyo enaaleero omulimu baagumuwera muloogi nkusabira essaala embi mukazi gwe nze nga Nchuli njagala okere nga tewazuukuse obwana bwo bunakuwale buzimba obwo buto bugwe ku kkubo babwerabire ensi bwogereko mama mu yali abbi nnyonyi naye obwavu bwabasensera tetuyinza kukkiriza gubbi weegutyo omukazi mubbi bannangu baani yamuleeta mubbi tolinyenyonyi ya Uganda Airlines ng'oli kadaama ojjaggwa mu mazzi tolinyenyonyi ng'oli munaku eyo ennyonyi y'abagagga ba mu gavumenti eyo ennyonyi y'abagagga ba mu gavumenti nga balwadde kubaddusa Nairobi kujjayo mirambo gyabwe gyafiiridde bweru izaabwe kubataasanga ebibumba bibaluma omunaku woogirinnya it is on your own risk bakuggyemu ebyenda mu nnyonyi gw'olimanya ennyonyi si ya Uganda eyina bannannyini baayo bagikoleramu emirimu ng'okutunda ensenene simanyi n'ebibumba bibayinza obitwaliramu weewale Uganda Airlines weewale webagitereza tuligiddamu naye gyewale girekere abalwadde girekere bakazini baabwe baganda baabwe ba anti baabwe abatalinnyanga ku nnyonyi abava eyo nga talabanga ku nnyonyi kati nga zebasiibamu mubalekere ennyonyi zaabwe ennyonyi si yo muna Uganda giviireko ddala yenze akugamba yenze Nchuli nabadde John Woleleza ne Kasantege David saalimba bantu linnya Uganda Airlines on your own risk abagikolamu tebali qualified bonna kuva ku CEO ba direct tewali ayina qualification kati kapitaini kakusuule mu mazzi gw'olimanya ne famire yo linnya Uganda Airlines on your own risk nokwata omuntu ataasoma n'omuwa ennyonyi bana Uganda baana mwete muli nnyonyi ejja baleetera obuzibu omulala gwe baazudde talina S6 talina S6 ali mu finance ete muli nnyonyi eyo mugirekere Museveni baganda be n'abalwadde be nange kannegatekayi yes ennyonyi mugirekere bali abalwadde ebatwale Nairobi ebazze nga bafudde yes ennyonyi mugiveeko bana Uganda si yaffe eyo ennyonyi erina bannannyini baayo temudda mugirinnya eyo ennyonyi ejja basuulira bwereere abagikulira babaweera emirimu muloogi muloogi tolinnya ennyonyi eyo gireka ennyonyi yaabwe ya Museveni ne baganda be n'abalwadde yes tugenda kikolera bulakameyiro temuyinza kuleeta CEO yasooka nabbe ensenge ennaku miliyoni 12 ze mwali mumuwa buli mwezi ne mumuloopa omusango ng'ogwo omusango gutegeeza mulina osigala mubasasula essente mwasigala mubasasula okumala ebbanga miliyoni 12.89 ne muleeta malaaya omulala talina bibuuzo talina kintu kyonna alimba bulimbi ne mumukwasa ennyonyi astagafurula Uganda Airlines katonda tukubire ebbalaaya abakola mu Uganda Airlines babe nga bava entebe bagwe mu accident tuwone ba CEO babbe si yaffe tuddemu tulijesulwen tuyambe nga basi eva entebe egwe ku accident tuyamba akulira oyo omukazi train emutomere tuyambe mukama katonda ensi yaffe teweeterere tukwegayiridde tuwonye ababbi naye tetulina maanyi ffe bannayuganda bali abalina amaanyi balala naye tuyambe kintu eki abenga asala agwe mutuleera agwe mutuleera agwe mutuleera mukama katonda nga bava entebe agwe mutuleera tukusaba mukama tubonyebonye Uganda yaffe faala nakuffe twagala ensi ababbi ne bagibba mukama tusuulire omukazi oyo mutuleyi mukube ebyenda bibule yes tugenda basabira ku ssaala embiri ez'obusagwa bannange muli babbi
Boba tuwa inache wekole daku miaka ana. Emiaka omuntu je ya jakumbwa nga jivayo. Buli kintu obobo gwena bobogozi. Una kugambi obobo inake wekole daku jidaka o jitamu gwari muntu muna tozi kao. Ruto wa yasabi daka luwa o jeje miaka. Obobo inake wekole daku wano kufuge guanga. Ne ananga biganyi. Nebana abalanga. Abatwala abantu ebweru babati bachakwetaga bagala kuva ku myaka abiri otuka kwa satu mweji giriye gisigade ja kwerwanira awo kuva kwano okutuka ku nkaga bo batwe nache wekole dobera mwabiri agembwa obogola bobogozi era naye muchala wabana ababulira ni kitamwe nanatero okujja te mmanya abogola. Otuke wakano okwata ku TV nga zona socha nenga zibatele ziriko. Makuru gacho bakazijjako. Embwe boggole yingiddewo. Kubira mukama engaleza amanyo banga amagezi gazi. Naye era toyinza kuboggolera myaka mingi. Obogolo okuva kwana. Paka kunkaga ngawo manyino okulwana. Omwana wafu butuka n'omugoba. Nemwetoolola enju n'akusala. N'ogwa n'obuzaalu kuka. Nenga atasiga da atambula. Engeri gyosalu kukanchi atambula. Nkaga bwegoba. Ngobude wabono nila mkuyomba. Awono ingireja akachima. Bakusango sita miyukumuli yango. Bakugambe Kenya baronze baronde. Museveni akoma weki sanje ekirala bwabaya galafireko. Wali omuhozi project ntiebereyo. Wabatu wachadwo chikwatako. Oyingire eja akachima nobera wa mirembe nsanvu toina mitawana gobalonda gobabalonda bakufuga afuga obwedda tonache wafunamu kubira mukame ngaleza amanyo bamagezi gase.